Oluvalu emyaka egisoba mu 5 ng'ebikokero ebirwanyisa envubu embi ku nnyanja biina mu kiseera kino banyi ku batuuze bali bakola okuvuba babiva ku lw'amagye okubagobayo kyokka bivuma bagamba olw'obwavu okubaluma mbususu olw'okuba tebakyalina kye bakola nga n'obumenyi babateeka buli waggulu. Obwavu bungi, ebyennyanja tebikyalabika era abantu baffe bali ku mbeera si nnungi nnyo. Engeri gye twali mu nvuba nga mazima teyali nnungi, abajazi ne batuggyako ebyokukola tubali tubonaabona ekyokukola. Bino abakulembeze abawangalira mu ggombolola y'Ebwema ebivuma bitegeeza mbako waabwe Robert Migade Nnugwa ng'abakwasa obukokola 10 ku bukoke 200 obugenda okuyamba okwejja mu bwavu. Migade ategeeza nti kyaliko kwe kulaba ng'abantu bava mu bwavu. Tulina abantu bangi abatali mu mulimu gwa buvubi naye nga bali mu bizinga, ate n'abo ababadde mu mulimu gw'obuvubi bangi abakosewa enteekateeka y'okutereeza ennyanja. Ye Charles Polimu amanyiddwa nga Supapa akyankalanyiza Kamucha bwagenzeeyo okuwabuuza emmotoka obukadde 10 ez'okugula ekyuma eky'okubaweezawo emirimu gyabwe. Ate abavuzi ba bodaboda balina ekifo kye kimu we booleza emmotoka bawadde obukadde 3 ate abookya gonja obukadde 5 abakulira mu kutala obukadde 2 zonna zakwejja mu bwavu. Bangamba nga Supapa mwana tuli bubi twagala tuyamba naye babuuza mpaka mutabayamba. Ase abantu bano kwekumya okukalakaasa bakimanye nti okuva mu bwavu kubeera kukola si kwekalakaasa. N'omugaga SK Mbuga addukidde ekibiina kya Smile Foundation ekiddukanyiza Bashiru mbazira n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo. Bino kuliko katoniza omuceere 2, sukaali n'amazzi byagenda okuwa abaddusi abaneeta misindi gy'okuyamba abantu b'Ekalamoja ne Lwengo abali mu bwetaavu. Ono alamise lwaki awaddeyo ebintu bino. Mugaga SK Mbuga atukwasizza $1,500 olunaku olwaleero nga ze zigenda okuweebwa omuwanguzi agenda okuwangula emisinde. Kwetabamu ogula buguzi mujoozi gwa $1,000 nga guno gwe nnyambadde. Mujoozi gwa $1,000 ojja kugwa mu kavu wa bukadde 5.